Tulina video wano ne audio ya King Saha. Na King Saha agamba nali mubuuza nti yes they met. But to rewind back, nina omuntu ya meeting a Bebe Cool ku Saturday. Bwamu meeting yali a drafting a list. Era abamu ne bavaako nga Walukagga, Kaziwe Kapo, ne Ragadi waako, Ragadi yavaako mbu amanyi otabula kwaya. Ne bamuggyako. Kati ku Sunday, that is Saturday. Ku Sunday, Kenza akubira Saha nti ndine Bebe Cool jangu tumiitinge tuogeremu. Njogera list yakolebwa oli egenade njogera naye ngambi authoritatively kubanda yayi namanya ge yali ataddemu bakaziwe Kapo banyawo bebalowooza abamu abannuupu ne bagamba nti abo bajja leeta ebyobufuzi mu kintu bajjeemu ne bavaamu. Kati ne badrafting amanya mumanya ge baali badrafting Saha yalimu. Njagala olabe ngumi gye yavudde bakubira Saha gya meeting, because in my mind of minds I was thinking what could prompt Bebe Cool to allow to meet Saha nga mediator ye Kenzo. Kati oli annyonnyola ngamba waliwo diiru eyajja erimu Kenzo erimu bafudde ndoza babadde bagiruka okumala ebbanga. This is all here say. Kati bano nga badduka babasomeddemu olwo banyumiza mbu nga badduka babasomeddemu nga bakigamba katupresentinge ne sente mbuzafuluma waliwo atudde nazaawo yali alinda kwegatta kw'abayimbi nga tebaagala we babeerawo embeera nti sente zifuluma ate wabeewo abayomba nti ffe tetubirimu tetubikola ki. The intention was bringing these people all together on board. Balabe bonna bwe baba bayina oli asigala bwomu ne be bamunyiga embo bwe mpulira. Naye of course information ensinga egenda kugira kutoka and talk show. Nagambye abaana do research. Kati yesimu eri bano kwe kujja tuula ndowooza Saha bamuteerawo embeera nti tugenda kukola komiti tugenda kufuna ssente. Lwakuba Saha sinayogera naye. Saha kwe kukkiriza kyakibola mu interview yali skeptical gamba nti twaddiŋŋana. Yali alaga nti bali ku pause buli omu abeere ku bibye with the common factor eri gye nkunyonyodde bye bireeta ne room eyo gy'owulira nti Palaso baamutuuza ne Shiba kuba Shiba w'amaanyi okitegedde ne Palaso of course w'amaanyi. Baagala bano bonna abanenenene mu industry babaleete bonna babeere mu ki mu peegi y'emu. Kwe kulaba abayimbi abangi abaayika ku birthday ya Kamiiri bw'olaba vidiyo ezo waliwo abataagala va mu kamera baagala babeere nga babalaba. That was the whole idea. Kati birthday bagikola okulaga nti bano bonna bali ki wamu. So yesterday Thursday era baatudde munaye be batuula okulonda nga kujja bangaye bakoze federation lwakuba nkyayagala kukitegeera bulungi. Bakoze ekibiina ekyabwe bakoze federation ko kiba ekibiina ekyabwe wuma weeri beba federation waliwo Federation of Performing Artists of Uganda eyakibuuka. Kati bo bakoze eki kyenjagala omumanye research oli nga batandika londa kuba president nga bateka linnya lya Kamiiri nga ne Kenzo naye avaayo ng'obululu busibagana nga balina okugenda mu round 2. Kamiiri ng'abagamba bannaye butamala nnyo obudde bw'abantu nze ntera obbeera ne byenkola na biki sijja sobola mu kiwe Kenzo ye ng'akivaamu kuba ye Kamiiri tayagala nnyo bemusumbuwa. But I want to think in his mind of minds yafunyeemu reality check n'agamba olaba twenkanyiza obululu ne Kenzo balance of power eyinza okushiftingira wano. Jjukira buli omu yaze n'ebikonge bye nga balondaawo vayisi byani ebifo ebiri vaito. Ekifo ekyasinze oleeka embiranye kyabadde kya finance nga be bakyesimbako nga ne Saha agamba nkyagala nga bagenda mu bululu genawulidde unverified bebe nga akalulu takawangulirako 80%. Ani Sulu nga agamba musaaga
nga awo yategeeredde nti bamuzanya. Jogera akalolo akabaddemu. Stripper yankoledde. Mama! Ate stripper samweddiza. Kambalage stripper. Kati wano yadda ayambalanga addayo. Stripper yazze okakana ate simweddiza. Uyo. Wano yadda ayambalanga addayo. Stripper okukakana bino nze ffe tuliko ffe tukyali bavubuka, we are enjoying life boys. Uyo stripper awo ng'agira ki ng'ayambala addayo. Wano nga tuva kwesanyusa. Si esati ginadde nyambati. Ffe bino bye tulimu. Si esati ginadde nyambati. Nga tuva kwesanyusa. Yazze n'agwa mu mukwano. Nanya ndi mu mukwano. I've found love in Paris. Olabi. Alaba. Awo nawona nga tuva kwesanyusa. Olaba nga bwe tumwemola. Olaba ffe bye tulimu. Owulidde. Kaya dawo banange zisikyalina budde buyombo okujjako okwesanyusa. Musaga kukanira mama kunsi. Nsi we have to enjoy life. Wakitegete Stripper yazze munange nagwa mu mukwano. Ye abadde alowooza engeri gye nadde nkyatingamu naye nga mugambo waayo ogenda tuziniramu. Then okoliki yabadde alowooza be bana abavubuka kwegamba nga bw'obamanyi abavubuka bali awo talinamu. Nagenzo okumukima wali wansi. Nasooka n'agamba yandabe nabadde nnyirira nga mpunya bulungi. Nagamba you the one. Nemugamba yes. Nagamba kati ahange ndakola ate nemugamba ugenda kuzina naye ugenda kuzina muko mikwano gyange owanyenyezeko kabina dakika nga 3 omala ogende. Nagamba osula wano wengendo zinira namugamba ye. Nagamba okay. Netujja nga twambuka nga bwenneeyogerako nga bwenneewaana nga bw'omanyi nambuza kati osula wano. Nemugamba wano wensula buli wenzija mu Palisi wano gano maka gange. Nafulawo waka buli wemba endye Palisi. Nagamba wanki yagenza okusanga ng'erinnya lyange liri kuli. Jukira mwana muto akyasoma noonya sente kati akola wa private dancing. Kunoonya kasente okitegeera. Stripper yagudde mu mukwano. Nalaba nemugamba erinnya lyange liri. Nemulaga ne ID yange ng'erinnya lyalaba ku ID lyalaba kuli. Stripper teyabivuddeko. Ntandika okunyumya. Stripper ne tunyumya ne muwakajjaga maisichani atula wali eri ne tunyumya okakana ha. Amasoka ge gali. Kuluno yazze buva kubiri. Kuluno yazze. Era lero tuyina date. Ne bulijjo nanoonya nayagala dde okwana Stripper mu bulamu. I'm in love with the Stripper. Olima naluyanga buulizi kuluno mufunye. Namusanze Paris. Era bajja kwogera mukazi waliki Stripper yamujja Paris story enyuma. Bulijjo kyenjagala kati lero tuyina date. Yangambye kati lero tugendere mujja tulaba ffenna. Alira ajja kujja babuzeeko. Tugenda bera kwa ntuyino kati ng'amaze okufuuka official girlfriend. Tugenda tulye mmere nga tutudde tukola ki kabebi kange. Kabadde kalungi nga konna kanyirira kati mugenda kalaba. Kazeke seti nze nga kali ne olwatusonda. Wichi ne ntandikirawo nenkawa Instagram saka sikyayogera bingi nabiyiga. Waliwo omuyaya yambuusa yangamba Instagram olwakawadde Instagram nekagitunulako nekagiraba nga yo nenyirira. Nekalaba Dubai, nekalaba Istanbul, nekalaba Roma, bino nno bye biruma bali eri. Nekalaba Instagram nekagamba nekalaba ebifaananyi nga neebase mu business class nkirinze. Kabadde kaliawo kakyasukulu nekalaba ekirala ng'era ndi mu business class esaati nyambadde yanjalo ng'ennyonyi zanjawulo nekalaba akawala kaye kalungi. Nagudde mu mukwano. Ekisooka kabadde kawoomu ate ekirala nagudde mu mukwano ne Stripper. Sikyanoonya. Mukazi namusanze eno gundi Paris bino byenzungazunga nabagambye kati omukazi we nafunye.
kisikyano nya stripper babula kanyirira kabadde kaliko otugere otugulu nga kona kambala kati nga bwe kaseka nga kasemayiringa kagamba afurira kiko kalaba kafukana kanyina otugere tutono si bana balina amagulu amanene nga tasobola tambula erabe nange lweki nakola bulungi okulwawo okuwasa kayina otugulu kayina akawato okitegeera kayina enviiri zaako si bano nakiganda ate alina amagulu bwakula n'amagulu nga gakula maama yena kaakano okalaba konna bwe kati kanyirira kangambira bintu biveeko biri okalaba bwe kanyirira kaako okitegeera kati wano nga tuli twemuula kagudde mukwano ne kangamba bambi tomenya mukwano don't break my heart yukira kwogera Olufalansa ne nkagamba atofaayo omutima gwongulina wano ku kido sopa kuluno yabadde azze neze munansonyi wanagudde naye mu mukwano stripper nze naye tuli mu mukwano nze ne stripper olit kalosiru nkulese mu buulu sinza yagana okujja Paris kalosiru maana linkwagaliza tufuna abalongo naye maama nagenza okulaba nga nja kulinda nnyo nakaleseza negundi ebimu kasoke nninde maama ndabe leero baleero bwe kajja netugenda netuli ekyeggulo netutambula kubanga kagenda tambula nkankutte bwe kati kubanga bwe nabadde nkawerekera akawekere nga kona kankutte bwe kati nga kona kayingidde mu mukwano kade tekalanko mulastanyirira adabenganyirira ate duka nadde nesetinze jjo namwe mwandabye kati nagenze netekako engatto ya Philip Plain nga ngendo kachima ngatto yiyo gira namaze nenjiteeka ku kale akawala akawaiti bannange nendyoka nga nfulumye ogirabe engatto nagenze nenjisako kale akawala akawaiti nga biddeko t-shirt yange eri ey'ekikuubo ngaze nanyiridde nga kalabira ddala superstar omwerere obaka moving in nkyabirowoozamu obanga twali mu Amsterdam ka moving in nkoyo okusula obwomu obwiri nga twali mundu katwala mu Amsterdam ne ka moving in akabala ako kabala kalungi kaweese ekitiibwa teri akatunulako n'akayisaamu maaso kayina enviiri zaako tekagenda kumbonyabonya kakugulira bugulizi shampu kashinga si kiri kinnakiganda ate ngula enviiri ate nkyuse simanyi kyagakukola njala kayina enjala zaako nakatunulidde obwala nga bonna bunyirira buti otutako kwetuli kayina akawato akabeerekeeko obugulu bwebwo bumala bumazi ate kati maama wenadda mu bannakiganda ate simanyi njagala zanvi simanyi amannyo gange simanyi bansibemu ebyuma simanyi amannyo gagerekera n'akaana kano newala ebizibu by'abannakiganda buli wiiki mbere nga ngula enviiri simanyi good simanyi I want Brazilian now I want Indian I want Colombian hair simanyi human extension simanyi I want from Anita Fabiola simanyi Sila Gashumba also brought galaxy hair I made the right choice kangene n'ono omwana Omufalansa era mugenda mulaba agenda kujja babuuze sina agenda kubeera n'abannakiganda simanyi agala nviiri naye wabeera n'ebisiraani wamma batuufu omuntu n'obeera n'ekiviiri ekitali kikyo simanyi my hair is coming from Brazil simanyi waliwo abakazi abazisalako ne bazitunda sina ogenda kulaba nakiganda tavaako bizibu tavaako kumbe enviiri ze yayambadde okitegete amazzi gange galiwo kanyweddeko girasi emu ku mazina kanyamya I need some water
enkawa amazzi kano nno mazzi g'Abafalansa bagakola 1854 bino bye biruma bali eri so banange temudda muteekawo mbeera ya jjojjo otherwise mwagala byonoonese mutandike tweyiseemu eggaali of course jjojjo musinza kiraasi kyo naye akimanyi jjojjo talina kiraasi yatunda Range Rover kati muwala kyatunda Range Rover abeera ne kiraasi mu Range Rover yamulemerera ali enywa amafuta mangi wate yasooka soma katabo kaayo pozi yagula nkadde teyasoma katabo ka Range Rover mu Range Rover wali olina osooka n'osoma akatabo obutabo bubaamu mu dashboard ne bakubulira amafuta genywa mumunange emotoka nsazeewo jejjeko service kati kiraasi ki okitegete tosobola kutugeraageranya ffe ababiri twawukana Jojo naye agala nnyo okweraga nange neeraga naye ebintu byawukana neeraga eyawukana nakwe kabeera mu hotelu sibu kewaana nasuze leero wano neera akwate kasulanko wekati kalinga oli omuwala omulala gwe mutegedde bonna bwe batuuka mu hotelu beewaana wano we twasuze bannange mutulaba twasuze wano naye nga wa bababuuza linnya ki mbu hotelu bagiyita feel at home we wali awe London mubamanyi temubamanyi ababeere London nabo babeerayo ku Snapchat eyo nga basnappinga this is our hotel birthday celebration mwetuli ne bamubuuza hotelu ki we wasuze mu hotelu bagiyita feel at home nabo ebirungi babyagala gwegenda ku Snapchat olabo bawana ebirungi tebabyagala lwakuba nze just rich namalayo obumazi nze nkola binene extreme babyagala olaba oli yekubye ekifaananyi ng'ali ku kadinisa k'ennyonyi mu economy mbu ya catching flights not fighting ali mu economy ali ku kadinisa bwati naye kati olwo ate nze embeera eri nga neeba sente ebangamba excuse me sir you need some water you need some choice nga bw'olabye wendiridde breakfast wendiridde breakfast yawo tebabeerangawo okwo mu hotel best byebyo okitegete mu hotel best nenywere ne ku mazzi maama water is life olabye services ebampadde ati ngoddawo musimanyi mbe nasuze ku hotel best leero ninayo date era olumala gwenzuukuka bwe nti ngenda balambuzaamu ku wali eri kwefutawa emisana tugenda kuba extreme tour waliwo abatalabangakawo tawo eyo ate kamnaye social media gwafuuka mulimu it's my side hustle you know when they say hustle it's my side hustle my side job kati awo mbamba isaayisaamukawo then oregulo ne setting ine ku date okitegete Patrick bagambe bine bintu n'ensonga ziri mu Katonda. God has been on my side since day one. N'ensonga ziri mu Katonda. Ebintu engeri gye travelingamu gye nkola n'ennyumba yiyo nasitudde era kati banvuma balekamu jukira oli babadde nga banvuma kati singa kati mu comment bandi bubi era kale ne toyinayo ko olina toyina wadde ko olina e Kampala ne kati bavuma mpola bebereramu bakati bakimanyi nti baby Ferrari yesterday okitegedde yabazimbiriro bagambye eki bazimbite bampeza message kisembe kino kyasituse bannange ennyumba enaatera okugwa eno musajja yangambye agenda gyeyongerako 99 esobole okwanguwa yangambye agenda kwongerako 99
Yangambye amatafali ga 99 bayinza okuba bagatunda 15,000 eza shiringi buli tafali twetaga amatafali nga 15,000 ne mugamba bagaleeta bagaleeta twaka tugenda kugattamu kuba yangambye omusingi ogwo guba gwetaga gano agatamira mazzi baade babinnyonnyola lulimi lwa kizimbi fa bali bazimbyeko ekyaddondo wakitegedde kati mwawe mulinza obutabitegeera bano simanyi nkyasasula mogeji simanyi nsula mu flat mulinza obutabitegeera bino simanyi nsasula mogeji abaana nabazaalira wano mwenyi mwegumya abaana nabazaalira wano kati erinjagazaayo ki sijja kubeerayo abaana bange babeera n'Obungereza bwe mutyo bwe mwegumya kumbe mulemereddwa kale mutandika okulemerera mutandika okubuzaabuza kati budde bwange bwonna obusinga mbumala wano kati Uganda oba onoonyayo oti oba obudde bwe obumala wano abamogeji bino mubireke zino ensonga bw'oba toggulangako kitiiyo namweko Kampala gwe sirika kati abaana omanyi beekwasiza ku baana kati tubeera wano mubeera wano mukola ki sorry ensonga zinatagulanga ku kitiiyo namwika atagala akasawo ka sementi gwe sirika bino biveeko shut up togulanga ku kasawo ka tomanyi kati baakongeza munange era Museveni tukwegayira nga ffe abazimbi sementi bamusaleko akasawo kali mu 3 naye kati kayingidde emitwalo 4 ana Munnayuganda anyigirizibwa muzeeyi tukwegayidde muzeeyi Museveni sala ku misolo gya sementi emitayimbwa gyalinnye ebbeeyi hadiweya zonna zaayongeza ebintu bulijjo mpulira Abannayuganda nga bakompulira nga sibitegeera ne kati mbitegedde muzeeyi tukwegayiridde ayi taata sala ku sementi tusobola okuzimba ne maama akasawo ne kava mu 3 ne kambuka mpaka 4 omwiko bagongeza kati n'omwiko baguseera wilubalo nayo bajongedde mu sente wakitegete kati timpulaka we are going to be MC Rich now. We are talking like a man. Yes. Anguzimbe bagusitude busituse. Kale ni nyumba. Najitanika nga saga. Najesituse. Men at work. Enyumba esituse. Bulenji tunako bwenti bulembera onentunako. Esituse. Very nice. Bannakiganda bayitiriza obukambwe. Ate bakoze eki. Bannakiganda be baffe. Just olina okubamanya. Nekirala nga mwakatandika relationship Nakiganda mwino okumumanyiza bengezigezi balina kituufu naye wano nga mwakatandika relationship olina okumubulira byoyagala sit down go in a restaurant topapa kufuna kasolo mugambe Nakiganda it's not all about sex and you it's all about the way you're gonna treat me the way I'm gonna treat you I need my privacy sometimes. I need my space. Nakiganda omubulirirewo. If we are to go in this relationship, remember I need my space as well. Nemwe mubeerawo mupapa omugamba no whatever kati Nakiganda atandika okufugiriza. Kuba Nakiganda atwala weekage emu nga atandisa akamanyiro. Mikwano gyo bakubira nnyo oyo mukwano gwo si mutuufu oyo aludde mu bwasingo oyo tatereera ojja kubeera ng'oyo naye bw'oti bweyagala oli kuladdi kati Nakiganda natandika bw'ati atandika okumanyira ng'akuyingiramu oyagala kubeera nga Rich mulabe wuuyo abeera n'ono tasetolinga bw'oti bweyagala okufa n'atandika akamanyiro nga kajja kakula
Nakiganda ogenda okumala nayo omwezi gumu ng'akamanyiro kakuze bwe kati nga kali mu 95%. Oli wali addo omwesalako yo oli kula ddi tebava mu bidongo tebava mu mwenge tebava mu walaji jukira kubanga tewamubuulirirawo kyobalaba nze mpangadde ne bannakiganda bonna be mbadde nabo buli nnakiganda gwe nali mbaddeko naye mpangadde naye kubanga mubuulirawo tomumanyira tondetako kamanyiro. Nze ku lunaku olusooka tulinza n'okuyomba oba ononjagala njagale naye nze tojja kummanyira bwotyo ne mubuulirirawo after 2 days si byakwesako naye nakiganda awo kamanyiro kajja kakula bwe kati pekisumutuso now I think I need a second key yeah natandika okuyingiranga ennyumba yo nga tasaba I think I should move in najja n'aleeta engoye aleese ebiteete bye abitadde mu wardrobe nga temwateesa nga you didn't give it time you didn't talk about anything all you were thinking about was sex. Kati olumalanga otuka nakiganda afukidde zike nakiganda afukidde kubanga tewamumanya temwatuula you didn't have time to talk. Mwava mu kibala mu gavana nga munywedde walaji ne mutuuka ewaka ne mwekalakata temutuulangako okwo ne mwogera kyemumanyi kwekalakata bwekalakasi. You have never sat down and talk. Era abamu bannakiganda abamu tebamanyi na bamaama baabwe because temumanyi temudatingangako. Buli mwesanga mubeera mu kunywa walaji na kwezina kunywa walaji kwezina kulya mbizi kulya kyenyanja kulya mbuzi kulya nkoko kwezina ogendo kibalabalamu nga you have never sat down for 3 hours nga munyumya bunyumya kujako okunyumiza mu sex banyumiza mu sex omwana bajja relationship enene nakiganda nkambwali of course kwanga takumanyi nawe tomumanyi oshtekete waliwo nalinza okwebuza eno no girasi y'amazzi Abafaransa ino girasi bagikweramu amazzi eno. This is a glass water. See a champagne, see a wine. It's a water glass. You never know where you go to Paris. And they don't get amazzi. Water is life. What's that? Kati mwe temubanashigana temuba wabudde. Kwa mukwanira mu mabala, mukwanira mu bintu bya mwenge, kati ne mwemanyirirawo. Ule mwesinkana mubeera mu kunywa walaji. Temwesinkana temubeera nko mwenanga muri soba. Ekirala bamukola nnyo, abakazi temuba wadde budde. Ova ku kyeyo eno omujukira mukola emirimu esatu. Eno simanyi wakoze mu ddwaliro, ovudde mu ddwaliro, simanyi ogenze, simanyi oyoze ebima bya McDonald's ekiro, omaze okubyoza, ate simanyi kumacha, simanyi ogenze oyaze ebitanda. Kati nakiganda tafuna budde bukulaba, abeerawo nga she's starving for sex. Alakita ayombe. Wachitegete mukola nnyo muno to office za okadde banna mwete temubaleeta ko wano nga kati nga wano wefirize ye 1035 mujje wano mumalewe ennaku zammwe 3 asekera nakiganda omugambe kankutwaleko wali eri lukiwe yalisula just 1035 ng'osasula nga mujja nga baba wa room ng'omutwalako wali eri nga alya breakfast kabuli kimu kiwete usitekete ng'omutambuza tamuzakao nga yohayeka nga muvumuvuga koko kakiwete bintu bitono nnyo bannakiganda ne bwe babaddukako batuufu ze nange ndabira ddala oluusi mujja ne munkabirira nakiganda yanzituseko kwata funa 10 ngati zitikale 4 omutwaleko wali eri Brussels nga bwe nakoze omulambuleko mumerewo ko wali Brussels ennaku 3 ne wane ennaku 3 ye week number wano sente zange nyino zimalawo wano tewaliwo mwavu va kubiri wali kyabadde kibulamu wano buli omu mugagga nga nange baby ferali anti nange nagagga wala nange muntu alidde kamalizo okulya ndi okembayise mutuwa ya wano laba ati wagulu wano buli omu mugagga tewali mwana muto
nti simanyi tuba student simanyi muvubuka simanyi akajja tewali mwana muto buli omu mukulu buli omu yakola mulaka mukyazanya kansooke ndi eri ne gibosabosa nkutumiddeko babadde baluza guno muzannyo kati munnange mbadde mbanyumiza stripper jo yazze stripper bwe yazze yagudde mu mukwano nange ate tetwawunse nga twezinye bwezinye nze ne stripper yazze ebyaddala mulese manya agenda sanyusa abantu stripper bwe yazze nangamba osula wano nemugamba iyo obadde olowooza nkuyitawa nangamba wano wa bbeeyi nayagala dde okujjako wano nangamba okola mulimu ki nemugamba nze munnange ntunda t-shirt njoza ebintu ndi travel vlogger nangamba musajja gwe nkwagadde oli wakabi stripper yabadde mwana muto myaka 21 nanga stripper ngebyokuzina abivaako ngamba katubadde gatuzinire baani goba wakanagenda ku Instagram Snapchat yange ngalowooza nti nimba genda ku Snapchat yange olabe munange nga stripper yabadde agidde mu bugoye bwe bwagenda oziniramu stripper yagudde mu mukwano okakkana nze ne stripper twekoze naye nga stripper yabadde azze nga muleesa abazinire nangamba ni mwana muto ekinzinisa amazina mba nnoonya ssente zakuddayo ku ssomero nga stripper nteekako ekiboozi nange saabadde mubi jjukira nze muwuliriza w'ekiboozi stripper nga mpuliriza ekiboozi kye nakalakase stripper nagwa mukwano thank you hey, this is my avo wow one more thing yes tell me 2 juice only two of them only that then I don't ask thank you Mama ovakado huyo bamusazi nze byenjagala byokka sandi ovakado nenywa bujuice obulala buno nga bubiri bikimba maze tuli police wakati kwanze bampadde table for one chai wange uno bamulese kabenika kasiliva bino bya silver bya ddala okitegedde abakola wano bonna banyirira wano nakugambye omwavu wakufa oli ne baba yeefula mbutakkiriza ne banne bamugamba naye olimba akasajja k'amaanyi ono buli omu amanyiwa bagiyita intercontinental le grand parade yes when I drink orange juice my body feels good so all of them I'm gonna drink them thank you so much you are the best mbagala busatu bonna we mbunywa bikimba maze natusegedde novakado wange munange stripper yazina kalakase stripper namugambye ogenda kunywa ati ogenda kunywa ecupa ya bere yanangamba nedda nja kunywa mazzi okakana nze ne stripper tetuli mu mukwano era ero tulinayo date nze ne stripper tuli mu mukwano nagudde nze mu mukwano mu Paris nagudde mu mukwano n'omukazi omumansuzi bano abamansula era stripper namugambye leero ngenda kunoonya buno obuuma obukebera endwadde siri mukwano leero njagala muyingira mutwe namugambye stripper tugenda kufuna buno obuuma obukebera sirimu ngamba tewali buzibu gwawakana agenda ku Snapchat sayagadde teekayo kuteekawo nsasagyo tanaadde nywedde
Filipo yanywesezza omwenge mungi. Ngamba waayo. Balina engeri gye basazeemu ovakado. Walayo Abafalansa baakabi. Va ku bali Ababelgium, Abafalansa baakabi. Boy. Buli muntu yalifunyeko ku ssente. Alimu abaagala okwetega wano we watuufu. Nabainga gye basoze mu ovakado. Mu abaagala okwetega wano we watuufu. Mama nyabo. Wano we watuufu. Ngome restaurant erimu bakanyama bukka. Bukka. Restaurant erimu bakanyama. Walayo mwala jogginga ku street. Akuba munange siri muli nnyo. Naye wano wali ekimere. Wano wali abagagga bali eri babinojjo ba investor. Bosa ekifo kirabye. Wali obuwala bu supermodel. Wali obuwala bu supermodel. Laba muzeeyi. Sente zikubonyaabonyeza ki muzeeyi? Sente lwaki tozindekera? Myaka gyejo muzeeyi, sente zindekere. Nze akyalinamu ku maanyi agasobola ozirya. Muzeeyi wuyo agafa nazo. Oyo gwolaba mugagga. Omanyi bali abagagga bali eri. Oyo mugagga. Yukina wano wali ulo 2008, 15, rumu esingayo okuba eya layisi wano. Eba ya lukaaga, oba lusanvu. Olwo ng'ofunye chance. Nono wabagagga. Muzeeyi wuyo takyasobola n'okutambula obulungi naye maama. Sente ayagala zeesigaliza. Nzije tugende amalizewo ovakado ono. Abandi ethnic fruits rero. Ovakado abamala. Kagado. Nze muddugavu nze kaaliwo wano.
era beebuza n'omuddugavu sente yazibyewo wano ayina gwe yakubye akayondo ndaba abazungu balesisi bali abafaransa balesisi nga bantunuulidde nze ntegedde kyebabadde balowooza abaddugavu tumanyi babeera eri matonga ono yatuuse ddi wano ndozo inamugamba alabika alina gwe yakubye akayondo abaddugavu bamanyi ndabye balesisitiga bantunuulidde naye nga ebibali mu birowoozo bagamba omuddugavu ono ali wano alya naffe breakfast is one of our valued guests. Mpozi bandeetedde chai obutanoona nnyo chai kamunyweko ekitundu omuwala aleme egamba mbu ate chai yaleetebwa bwereere chai kamunyweko ki ekitundu waliwo kyogamba gwe tugenda okuba ekibuloka ebintu byabagagga byebino bannange likinasabirira dda mbereko mu bulamu nga buno laba tibaaga ne tibaaga yanjawulo bannange laba bakola amajaani the no breakfast black tea laba tibaaga bannange katonda awuliriza essaala kale wadde waliwo abamusaba tabawuliriza naye maama katonda yawuliriza essaala zange kati laba ndi France Palisi katonda talya nguzi ddala kituufu kyebayogera nti katonda talya mandaazi bagamba katonda talya mandaazi baali batuufu kati laba muzeeyi ogenda kufa sente wali zindekedde nze ati alina kumanya agasobola zikuliira n'osigaza ekitiibwa ku nsi muzeeyi naalitudde bulungi naye nenjogera naye anteeke mu kiraamo sente nzimuliire erinnya lye lisigalewo naye maama oyo golaba agenda kufa ne biliyoni nga 2 eza dola biliyoni si miliyoni biliyoni ekiteketi oyo golaba muzeeyi yesukaali yaliwa muzeeyi sente azirina naye maama agambye okuziwa omuddugavu ati kyazirekera embwa sorry sugar this one oh good white okay light okay thank you kinyirira laba ekiwala ekinsavinga kyonna kinyirira kiti kyeyogeza bannange katonda tali amandaazi kyonna bwe kyeyogeza brown white oguwala gulungi gonna gufalansa nga bona alaba akamyu ne bagamba akamyu akafalansa kikino ekiwala kifalansa kinyirira kikyo kiina baby face kyokiraba kifalansa kiŋŋambye brown white red kyokiraba kakitegeeki breakfast in Paris
kanywe chai wano then tufulume mbatwali. Cheers guys. Ni abatasobola video za amalo eno mujesonyi we mujja kuddedda nga tumaliriza tuwa. Mujja kudda mu video z'emiramwa muteese. Mbaterewo akazindalo muteese. Kati wamulaba MC kati wuliriza kati ogayo yali badde akola bwati ne bwati eno zino video za birthday celebrations. Wano wabagagga. Wano wabagagga tewaliwo munaku wadde. Let's take it. Wano balodi. Yeah, this one is finished. Thank you. It's really nice, yeah? And the avocado, it was really nice. Oleka ko. Neba manya toli mko. Avocado was really nice. Tomorrow, yeah? Yeah, tomorrow I'm coming back. For sure. I'm in Paris for a week. Ni Paris week number. Teyakitegedde nti ndi kukuza mazaalibwa. Munnange waliwo jayandopye wa Jojo. Jojo yayombye. Obwo buhotero. Mbwe nyumba ye Businga. Naye bannange abawala bessaawo. Sebo waliwo yayandopye kati nalabye comment ya Jojo. Kana akamala okuzina nga Jojo yeewaana. Obwo buhotero. Enyumba yange Businga nebuuza hotero gyayogera kagimanyi oba tagimanyi. Omanyi waliwo abantu okweyogeza ebintu. Nengamba ddala Jojo hotero gye nasuzeemu agimanyi oba tagimanyi. Mbwabo hotero enyumba yange Businga. Nengamba onamuwala abadde ki enyumba yeeriwa. Olaba nange eri gye nazimbye Lukungeri. Esinga ye London eyange gyendi mukusitula enyumba gyendi mukusitula Lukungeri esinga ya Jojo. Nagambye odalo namanyi byayogerako mbobo hotero. Omanyi wano mumugamba agugolingewo merci beaucoup. Yalowoozezza nasuze mu Holiday Inn oba mu IBC. Maliriza video etandise. Thank you so much. Thank you. Oh. Yalowoozezza nasuze mu IBC. Sebo mwola yamanyidde. Oh. Ça va. Nengamba omuwala byayogera abimanyi oba tabimanyi. Merci beaucoup. You too, merci beaucoup. Is that original? Very nice, I like it. Yeah, don't worry, it's really nice. Good. Yategedde we nasuze. Abantu kweyogeza mbu kimanyi mbukati munange mbobo buno si buwotero munange mukwana. Ebbanga gwe liwamaze ne musajjawo message eno mugitwale wa Jojo temusulangako wano oba awantu aweefananiriza wano. Eno message neno nayo mugimuwe temusulangako mumulage video enaddemu agyetegereze alabika teyategedde bulungi. Ebbanga lyomaze ne musajjawo Jojo ne bwe muli kyebezike temulifuna sente zisulako wano. Tubalaba namwe mwagala nnyo okweraga. Nawe bwogendako mu gundi mu premium economy ngodda mu lukuubo kubanga mu business class tebasobola kukolerayo exercise tebasobola kukkiriza. Mu business class tebaamu nkuubo. Kati bwe mubeera eri mu premium economy bino ebintu mubireke. Okitegedde laba eno just living room yaffe gwabadde olowooza mbu eno wagiyise IBC ogiyise Crown Plaza. Alabika teyategedde. Bambi teyategedde. Mwagala muvumiza bwereere.
bino ebintu si bya buli omu. Tebe zizo laba kye bayita reception eba nenne wansi mabbo si tiles. Bambi teyategedde temuvumya mukazi oyo kusikula fitina kubanga ekisooka musinga class okitegedde temuvumya mukazi mujja kutankuula olutalo wano olaba teyategedde mwagala kusikula busiikuzi fitina teyategedde owansooka enfuluma ebweru nziremu nnyingire alyoka amanye kikyenjogerako ono agulawo oluggi sekiganda hai soka enzigulewo oluggi alabe bano emigugu baleese buleesi waggulu teyategedde mujja kuvumyamu omuntu nno nze mbalaba kati kamulage omanyi katandikire wano History de Paris eno hotel ya 1861 bino bya ddala Grand Hotel History de Paris Grand Hotel 1861 nga ne Napoleon akyali mulamu teyategedde bambi olaba wano bakulaga nti eno 5 star si byakuteebereza si byaki 5 star owulidde mujja kuvumya nno omuntu nno nze mbabuulira kuba sikulini kyoti ogimuweereza asooka amanye history wa hoteli eno mwe nasuze ayinza okuloza byebino ebya bulijjo bye babeeramu ebyo kati wano ne tujja wano ne bakulaga Le Grand Hotel Cedric Jo yadduse olwamugambye nti wano wensula yagambye olimba eyo munange wabagagga yiyo ogiraba Le Grand Hotel Intercontinental owulidde kati wano tuba tuyingira olaba kati bana ab'emigugu simanyi bwe baba bayita concert olaba Paris Le Grand hey my friend how I do good kati wano tuba tuyingira oluggi luno wedda balunzigula na bugulizi akati yategedde oyo nika tumusonyiwe abazungu baba no bali mu kwekubya bifaananyi uli abakuba ebifaananyi abazungu baabo good uniza okulowooza nti munnange nti feffekka buli painting gy'olaba muno ya ddala ffe tuli mu kupulaninga kifaananyi ekyo nkibbye ntya yo gyali eyakayana yagula toyireti y'abalema mbu naye bannange mujja kuvumya omuntu kumakya kuno ate si mwe tuli tokirabe kati wanje agendako ne mu spa ne fitness side zeeri njagendako ne mu spa eddako okitegedde nga benasuze nabo bannange tuli mu kupulaninga ekifaananyi ekyo kyange oli atandika kutunyumiza gundi emyaka gijjo ate munange nze byange bya history mubimanyi kikino ekifaananyi kyenjagala otwala jjojjo kubira abagundi wagambe ekifaananyi bwe kibula bamanye zawe abwajju merci beaucoup comment ça va speak lingala Chitoko sango nini malamu boze olavye buuzaku tegira mukonga ali eno yakola gundi keping ali awo asanyuse nnyo alozizza ndi munne yes yeah very too much thank you Chitoko ya merci beaucoup mbukane munu bagenda Thailand tukomyewo mama engeri gyendiddemu ka breakfast engeri gyendiddemu ka breakfast wano mama bebifirali nga mpumulamu ze holiday yanyumidde stripper ate gwe nabadde ndeese stripper ate teyawunzise nga stripper akoze eki stripper gwe naleese ate saawunzise nga nze likinze nga tusanyuse
banange kyetwekoze ne stripper mama nyama Paris ate yanyumye jukira ndi single ndi muvubuka I am enjoying life kantereze wano gundi kamera nti nkikyusa n'enjiza kufundi wakati nino okuddamu nyumyemu kona mwatenzire munneebake mpaka sawa eyo nga musanvu obudde ffe tuli ku holiday titulinda mbw ate simanyi gundi kati oli abadde anyumya binange teyakitegedde temwamubulidde nti munange nti baby Ferrari yasuze Grande Hotel ab'erinnya teyalirabye ndimulage erinnya ly'omukiga alabika teyalirabye enzo omukiga asoose okusula wano bitatuule wa mulema simanyi gundi bwa mulema oli gavana wa banka yafa tasuzeewo yenzo omukiga akyasoose okusula wano yenzo omu ku bannayuganda omukaaga abali basuzeeko wano bali mukaaga nababuuzizza jukira nababuuzizza wali eri ku reception waliwo okuba bannayuganda abali basuzeeko ne baŋŋamba tulinawo kiminister ekyali kizeeko wano I think is a minister nzo omu ku bannayuganda omukaaga abali basuze mu hotelu bweti ate tugirabye kati linda kuliddako tugenda kuddamu tulambule naye kasooke tukole ki kiringa sikenzijeyo jogi panti yange kinyambala embeere comfortable where's my jogi pant let's take it jogi panti yange very comfortable so ntuule wano oli teyategedde batange mujja nabagamba sikyalina buzibu na jjojo naye temusa tukompuleyalinga nze ndi kirasi nene omwana gandi basinkana ku train station nebbaawe batange temujja kunzijemize nze ebintu ebimu mbadde nabyesonyiwa Rich am a good boy. Ne mwagala kutankula lutalo era muteekewo olutalo. Kati nze Rich na ntunzeeko dikabalagala mu Europe. Mwagala era mutulabe nze ne Jojo nga tuyomba. Jojo mutunzi wa kabalagala ku Bulaaya. Okitegeera? Tasulangako wano. Ebintu byonna byenkola tabibeerangamu. Tatulangako mu business class. Mwamulaba mu lukuubo nga naye recording agezaako kopa ebyalo ekinaye nga mye nga kibulamu ne bagamba olukuubo bantu balumanyi business class kiri kirala mendikalikaliwa okitegete naye kati ne muddaawo ne mwagala muteekebwa embeera kino kirala baby Ferrari is a class apart. Ebintu seketa budde bwa misana bwa kumacha ne baby nino okugumulamu wano tebasulangawo tebasulangawo that is too expensive. We have money to do what ate wano wali basuzeyo okitegera